nsaba okirize mukama wange katikiro soke tuweyo etuli afenga office of the national chairman njogera ku office of the national chairman ngate office ya bazukuru kuba ye president nga president wegwanga mu government ye yawaddeyo nga ye kati nze njogera ku office of the national chairman n'abazukulu etuli aferi etulese nga abazukulu okuteekateeka embaga naye ate betuleeta biri mu miliyoni 15 ate era nga twebaza n'abatukwatiddeko Kyabazinga waye. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.